Omuyimbi Dokita Jose Chameleone kw'ossa ne muganda we Pallaso basanyudde ekifo wali munnange ate ku The Villa. Bye ngenda okubeera nga nkutuusaako wabula okujjukira munnange omugenzi Mowzey Radio omuyimbi. Omuyimbi King Saha amutenderezza eyali omusajja munnange ate omuzira esayidi eno nga tosobola butamuwa munnange ate respect eddoboozi oh my god bingi nnyo byayogedde mwana mulenzi munnange ate King Saha. Kaakati nno ngenda kusaba ekintu kimu, sooka olikinge vidiyo kw'ossa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba. Wabula kantandike munnange wano ne Dokita Jose Chameleone. Mugamba nyumirwa nnyo byokola nomwana we yajja yabitukola wali mubisi guwuzi kusokola olwositanatanokwa babayuda bamulekere bamuwonere rambambambambasibe biwanyi atoli munene tolinga ku mizaani obatemanyi munene manya kizaani rambambambambambambambamba ofuna sex, bafuna bad sex, ofuna good sex, bafuna bad sex, ofuna good sex, bafuna bad sex. Yo, wasano wabitya kyekkabeereyo buga mukyala wo n'abaana bo yeze namalayo Pallaso bugamba onyumirwa nnyo byokola nomwana we yajja yabitukola kali kabisiki yasokosogola olwo sitaani etandise okubomola yatuma bayuda bamulukire basimoni Peter bamuwondere. Awo nno nga nkuggyeewoko ku Dr. Jose Chameleone. Kaakati nno okujjukira munnange ate omugenzi Mowzey Radio kukyagenda mu maaso munnange ate mu ggwanga wano munnange ate naddala mu Uganda wano. Mowzey Radio yafa 2018 era ng'amaze emyaka 8 mu ttaka. Wabula ku bibadde bitambula wali Mowzey Radio ng'amaze okulangirirwa nti afudde ku ssaawa 1 ey'okumakya yennyini ennaku z'omwezi 1 2018. Soka olengera ebyali ku ddwaliro. Katungulu mbeera nkusazeeko nagambye namungi w'omuntu oyo tetujja na kumubala mu byafaayo. Basere buli muyimbi gw'omanyi owa buli kika, simanya munnakatemba, simanya bawandiisi baaki, gwe ekyali ku ddwaliro nga bamaze okulangirira okufa kwa rediyo. Ah. Teri kufa kwa muntu yenna kulina byafaayo bino mu Uganda. He passed away today at about 7 a.m. May his soul rest in eternal peace. We've just confirmed the loss of a very, very important person, not just to the music industry, but to the country and most importantly to our generation. This young man is gone right now. We just have to pray for him that he rest in peace. Simanyi ate abaana bange munange, simanyi abatta nga simanyi kyebabakola, simanyi kyetukola bwebanga waliwo ensobi yonna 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 abaana bange gyebakola nga kyetugambe tugijjawo. Omuyimbi King Saha avuddeyoko n'akola post era ng'agambye nti no today we remember you, Mowzey Radio, a voice that shaped a generation. Your music still has. Okiwulira omuziki gwe munnange ate gwali gwa ddala, eddoboozi lyali ssufu ate nga by the way nga Mowzey Radio w'okola naye collabo actually ebeera successful. Mowzey Radio yali musajja munnange ate wa ddala esayidi eyo bamutenderezza nnyo ebiseera ebyo nga bali wamu munnange ate ne Weasel. Si byangu n'akamu naye bambi omwoyo Mukama ate aguwummuze mirembe ogwa Mowzey Radio esayidi eyo. So bwe nti bwe nkoze kakasa nti weekuumira ku Jaminati UG, ebisigadde byonna gwe just bitulekere kasita obeera ng'osubscribinze.